Gwe omukyala, balo wali omutoneddeyo ki? Lwaki obeera big baby, webale, thank you, thank you, thank you? Wateekawo kitongole kyakusabiriza? Oli omu kubeewarula abatasobola kugaba. Omukazi kikakatako okuyiiya obusente obwekikazi, mwabutuma bwaki obwo obwekikazi, mwoba ozidesigningira, omugulireyo naawe akalabo, akasaati akalungi akalimu netaayi yaamu. Musimbe obuntu obulungi naye asanyuke, mugulireyo naye akalabo, etaayi naawe ogimusimbye omwaka guno. Omulabye, otegedde size yo, muguliddeyo engatto omwaka guno, akatambaala akalimu ekigambo "I love you". Ekyo kiremaani? Naawe tonna tobeera awo n'osirika busirisi. Tonera omwami wo, mutonera ebintu olusi byagayaalirira byatasobola. Abamufe abasajja tetufaayo nnyo. Olina omukisa owewuwo afaayo, naye abasajja tebafaayo. Gwe faayo ku bintu ebirala ebinaakuuma omukwano. Fe abasajja asobola okuba n'akatambaala akagulwa ku mwaka gwa paapa gwe yajja muno mu Uganda, kalinga muwalume, agenda okukajjayo nga ate kapikisa eggaali. Kati lwapika eggaali n'akapikisa, buli lwapika eggaali kajjula obutuli, n'agenda akajjayo mu bantu, n'alyoka akasiimuula yenna. Kati gwe gula butambaala obunyirira bwose, bugolole, eyo love. Ogamba otaawo? Afe abasajja tetufaayo. Bala asobola n'okuba n'engatto nga sitookisi emu ya blue, endala ya yellow, ye tebimuluma. Asobola okujambala ng'ekigere ekimu olwala lwakola lutya. Tuli mu ka meeting, agenda okugyamu engatto ng'ebigere biri luddawa. Bwe tumala omusekerera ne tugenda eno, omukazi we naye alimba. Sitokisi ezigula 1000 nazo nzimanyi gye bazituna. Zigula mmeka? 1000. Ogenda n'enkumi zo 5, omwami wo n'omugulira sokisi za mirundi 5. Omwami wo bw'agenda okugyamu engatto, abantu baleme kugamba ti ani yateze obutwa wano. Ate ye mukadde w'ekkanisa, ate yatutwala, yakulembera abavubuka. Ffe tetufaayo. Olaba love bwetereza ebintu byamaka. Olabirira omwami, n'olabirira stocks, n'olabirira obupale obwo obwomunda, n'omugulirayo ka set ka 1000 oba 20,000, n'omutwalira set entuufu. Si kulwanga ate ye anaayambala ng'eno yakka wansi, yasigaza lusipi waggulu, ate ne tugenda mu kampu n'ajanika ku mulabba. Kati gwe omukazi, banga ofaayo. Love efaayo, enoonya ebyetaagisa, oyamba omwami. Okwagala kutona kuba Yesu Kristo mukama waffe.